Omukonzibe oba eyali akonzibye UPM, UPM mu myaka 35 ye yali alagirira DP, UPC, abagazi ennyo mu kiseera ekyo ekyokukola. Ani yali amanyi, Mwami Mwesigwa, ani yali amanyi nti omukonzibe UPM mu kiseera ekyo yafuna abambaga akalulu kamu n'awamu we yafuna omubaka, baali bamaze kujjawo wa DP, nti ate mu myaka 3.5, kumpi ebiri okutuuka ku myaka 5, ye yali alagira DP ekyokukola, ye yali alagira UPC ekyokukola? Ate teyakoma ku ekyo, n'abalyoka abakalakata emyaka 40. Eyakonziba. Oyo omukonzi, ani yali amanyi, ani yali amanyi nti NURUP, NURUP manyi? Nkufuna. NURUP ogimanyi? Eyali ekonzibye. Kibalama. Okuva ku ntandikwa okutuuka kukomekeza. Yalina leader of opposition. Nti kati olwaleero kati gweoyogerako nti y'omu ku banene, ani yali amanyi? Ye ate kantwale ku bibiina ebinene. Twajja wano ebbanga siri ewala, ate wali ekintu wakirimu bulungi nga munnamawulire, ate nga citizen ali concerned. Twatuula wali we twakola ka ofiisi kaffe wali, ne tukuŋŋaanya aba FDC abaali bawulira nti ebintu tebitambula bulungi, ne tukuŋŋaanya abaaliwo ku olwo ng'abanene bali babiri, omu yali NRM n'omulala really yali FDC. Naye ne mu FDC mwenyini ne mu NRM tulina be twajjamu nga bagamba, waliwo ekintu tugenda okumaliriza wano." Reunion eri awo ku kisaawe. Kakindu. Nga n'abakulu abaali beero C3 chairman, bameeya n'abalala nga bagamba nti kino kyekiki, kyekintu kano. Nze story z'abakonzi bye n'abatakonzi bye, naddala mu mbeera y'ebyobufuzi bya Afirika ne Uganda, nze awo ensobola oginyumya So, nengikomya. Mwandifuuka NURUP. Bw'obeera ng'oli muzibe ku ebyo, tosobola kukiraba. Tunula butunuzi ku lutimbe, ebiddirira gw'onoobimanya. Mbadde saagala nnyo okugenda mu mboozi eyo kuba olwaleero Mu DP, mu DP olwaleero ne union walimu. DF gwoyogerako, kankuwa ekyokulabirako, olwaleero DF gwoyogerako kati parliamentary party, era ku Mande egenda kukuwa whip waayo. Waliyo n'ebibiina nga kyo kirina omubaka omu ng'era ye whip. Jema. Kakati Ye, contribution chairperson gyenkoze wako kasi ye buli kimu. Gyenkoze mu just in less than, kino kyakazaalibwa ddi, less than a year, kubanga bwotwala twakola olukiiko lwe twalina wali ku Malibu e Namirembe nga tugamba, "Bannange, waliwo ekintu ekizze ekya DA." Bannaffe ne tutandika okukkaanya nabo abaali tebakyayogera nabo mu Desemba nga 6. Kakati ate jjo wano zabadde naku za mwezi meka, ne tuleetayo n'ekya DF. So far kati tulina parliamentary representation nga bwe twakola mu kiseera kiri. Abantu baali bakyazanyazanyaawo, netugenda tuleeta omuyimbi naye ne tumuteeka ku parliament, ku floor ya parliament, oba baagala oba tebaagala. So nga ate waliyo omuntu, ate zaali dakiika ntono tuyise wano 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 wenyini wano wano abantu ba Danida, abantu ne bagamba, "No, we must change the politics." Wabiraba ebyali wano, abajja bawuuma n'abamu balina emmotoka za State House zazaaki. Enkuba yatonnya naye abantu nga basazeewo. Tugenda ebugiri, tugamba kati ne Jeema nayo baba bali bagamba nti ntono, eteekwa okujja ku floor yaki, ya parliament. Tojjukira olutalo olwo? Kale nno njagala nkubuulire, never underestimate a determined man, never underrate a quiet